Ok, mzumba Betty, umeza agami nti mukama yebazi wabasumba, ichibuzo changi chiri nti, chitegeza chi okubanga wasumululwa mu moyo, na te mubuli wo nga tosumululwa nga, era nga olaba okyali mu busibe. Okyali mu busibe. Pastor Betty, ekibuzo kino kikulu nnyo. Naddala erinza omuyizi. Kubanga mamwina bingi byomumanyife byetutamanyi. Naye omuntu okubanga mu moyo wasumululwa naye nga wano mu buliwo ebintu tebirabika okugamba olabikira ddala nga mu butuufu n'omuntu ne bwakutunuulira alaba nga oliko obusibe naye nga ate mu moyo ebirooto byolota bikulaga olinnya nnyonyi ogenda gye ndi tetetete ebintu bwe bityo kiva ku ki oba kitegeeza ki kikyo kye njagala bw'okitunnyonnyola abasibe bonna nga bateebwa ku luno era baateebwa mukama yebazibe nnyo amiina ekibuuzo kino abuuzizza mutuufu nnyo wabawo okulaba nga ki okusookera ddala kiba kirungi nnyo ensi ey'omwoyo eno okulaba ng'okoze eki ng'oteereddwa ensi eno ey'omwoyo yeekola eno bweteebwa n'eno ey'omubiri oba mute lwakuba nti ebiseera ebisinga tuba tetunnalabako nga bw'ogambye n'olwota ng'ofumbiddwa naye mazima nekitwala n'emyaka ebiri esatu ebiri gyoka yogera ku ekyo ekigambo basita okimanyi nti bangi mu kyaki mu ne ku kiraasi wano nga mukama yamulaga omusajja oba omusajja mukama yamulaga omukazi nga mu butuufu alaba ebintu byonna mu nsi ey'omwoyo buli wagenda mu maaso ga mukama amulaga nti gwe ebyokufumba ebibyo byaggwa dda n'omukazi namukuwa dda naye nga wano mubuliwo mubuliwo omukazi omukwata amuwasa amuteeke mu nnyumba ye lutalo nga lutalo kati ekyo kye twebuuza kiki fe tubitta nga bamaze obbitulaga nti tuli baddembe kiki bintu bingi nnyo ebiremesa ebintu bino ensi ey'omwoyo okubeera ng'otandika okukwatako ng'otandika okubanga ki abamu obala n'ebirooto ate abamu nga n'ebirooto olumu olina bitono ebimu tobirina naye ng'ate katonda akoze eki akulaga nti akusumuludde mu mwoyo mu butuufu ddala n'eno mu nsi ey'omubiri era abaagenda kukola ekisookera ddala byonna byonna kwe kukola ki kwe kugumiikiriza kuba katonda asobola okuba nga akusumuludde naye ng'ate alina ekiseera w'agenda okukolera n'agamba nti olwaleero guno omwaka bbiri mmeka tuli 2019 ng'ateeseteese kyagenda okukolera oba mbaga oba mulimu 2020 oba 2020 mwogo okitegeera nga katonda yatubbirako ng'ekiseera kikyayakubbirako naye nze kisinga okunnuma katonda asobola okulaga ekintu ng'akiteeseteese bbiri ana naye ekyesitaani bwakulaga nti ogenda kufuna akisidenti ennaku bbiri eba emaze okubaawo walaba ebyakatonda byo birungi nnyo naye ate byakugumiikiriza ebyakatonda era naye yagamba agumiikiriza alituuka kukola ki ku nkolomerero oba kukulokolebwa n'obuwanguzi gumiikiriza ebyakatonda era atuuka ku buwanguzi atuuka kukulokolebwa n'olokolebwa mu ki mu bwavu mu butafumbirwa mu ki mu ndwadde so bayinza n'okulaga nti owonye mu nsi ey'omwoyo n'oddayo ne bakugamba nti nno tukebedde tugenze okuzuula nga tolina kakawuka ka siriimu naye ate wano mubiri nga bw'oddayo bakugamba nti kakyali mulwadde weekali kati kyetubadde twebuuza kyava agamba nti ki tusooke ne bafiripi esuula mmeka nga gwogimanyi esuula nnyo olunyola omukaaga kikulu nnyo njagala ndage nga nninye ennyonyi ennyonyi n'enjiri nnya okitegeera nagwe ne wayita ebbanga lya myaka nge mukaaga nyina ekirooto kye nninze kimaze emyaka ndowooza emyaka kati nga 10 n'ebiri nkyakirinze na kati era ekigambo mwekiri muno jja kifuna bafiripi essuula nnya sorry ndi mu befeso bafiripi essuula nnya olunyola omukaaga Philippians olunyola omukaaga nsome agamba temwerarikiranga kigambo kyonna kyonna
nembuli kigambo kyonna kusabanga n'okwegayiranga awamu n'okwebaza bimwagala bitegezebwe nga eri Katonda. Lwaki agamba okwebaza nga tonaba nakukwatako? Kitegeeza buli lwoteera liikirira tugeze nti endwadde tikawaka sirimu tikiki n'osaba n'otunulira Katonda n'obimwetegeeza agambe naye buli kigambo kyonna musabe munneegayire mukwegayira mbamu okwenenya osegera tugeze olina sirimu neweenenya n'omugaa Mukama asaasira nagenda nenyenda ekizibu lwakuba nti abamu tuba n'obusungu tuba n'obukyayi gundi yansiiga sirimu gundi yeyankola kino okitegeera abamu babeera babarepinga pasta byebimu ku biremesa kati anti iragamba tusonyiwe bwetasonyiwe naye tajja kusaasira oba olina okusonyi byebimu ku birwisa Katonda okujja okukola okitegeera n'osaba n'omwegayira n'obimwetegeeza Mukama era ne bw'oddayo ne bakebera ng'akakasirimu kwakali buli lw'omwebaza n'osaba n'omwegayirira saasira Mukama lwaki na kino era olumaliza kugamba neebaza tonaba kukwatako naye mwebaze era buli otandika okumwebaza ekivaamu ng'atandika okulaga ng'owonyezeddwa ng'atandika okulaga ng'ofumbiddwa ng'atandika okulaga ng'ofunye omulimu ng'atandika okulaga ky'oyagala kyonna ky'obadde osabira ngatandika okulaga ennyonyi ng'ogirinnye buli kiyagala okitegeera kati awo mu byonna we wali obuzibu abitulaga ate n'otandika okukola ki okunafuwa n'otandika obutasaba n'ogabannange nze bannange nina ebyoto Mukama yogera omwaka ne gugwako n'okwata ogwokubiri ogwokusatu ogwokutaano ate waba yabindaga nga yabikola dda ate kati ekyo ekiba kindeka ate kakati mba nyina okusabira birala ate byesinnalaba kyo kiba kyamu olina okwambala amaanyi bayibuli etugaba Ebulaniya 10:11-13 kyekiremesa abaana ba Katonda okukwata ku biru naye ng'ate ki mu nsi eyo mwe yabiraba gyebiri Ebulaniya 10:11-13 agamba atya Hebrews 10:11-13 agamba bw'ati ti abo bonna baafiira mu kukkiriza nga tebaweereddwa ebyasuubizibwa naye nga babirengerera wala era nga babiramusa era nga batulanga bagenyi era nga batambuze ku nsi okitegeera baabisuubizibwa okuyita mu birooto okitegeera abalala ne babalagula nako ogenda kubeera bw'oti ogenda bapasita balagula ate ebimu byebalagira butuufu nnyo obunabbi buba butuufu n'obeera mu kanisa n'otandikasinga bannange baŋŋamba n'ebirooto ebino n'obirina neibaiga baafiira mu kukkiriza nga tebabiweereddwa okitegeera kwe kubeera ki abamu nga banafu ne batayambala maanyi olaba nti na wano bakati baali batambula nga Mukama basuubiza mugenda mu nsi ennungi kutamata n'omubisi gw'enjuki ni wakati we baatukako muki mu ddungu ne wabawa nga tewali kyakula tebakola ki mu kifo ky'okusaba basabe ekisa basobole okugumiikiriza okuyita we bayita beyongere batuuke baddamu kwemulugunya ekiraba nti abamu ebintu bwe birwawo nga Mukama yabasuubiza kati ng'ono bwabuuzizza atandika okwemulugunya Mukama gwe waŋŋamba kino Mukama bwe nalokoka kino n'atandika okwogera ebintu bingi kati awo abantu abamu we balwira mu mbeera naye ng'ate Katonda yabasuubiza olwo abamu ne bafa n'okufa Bayibuli gati na bano baafa nga tebabikutteeko tebabiweereddwa okitegeera oba olina okwambala amaanyi n'onoonya Katonda okusobola okubeera ng'obijjayo Bayibuli bw'etugambira mu Ezeekyeri Ezeekyeri meka essuula 22:14 nti omutima gwo gulinza okugumiikiriza oba emikono gyo giriyinza okuba n'amaanyi mu nnaku mwenditeeseza ebibyo nze Mukama nkyogedde n'okukikola ndikikola Ezeekyeri 22:14 okitegedde nti nkyogedde era ndikikola atikoleze mu nsi eyo osumuluddwa neno mu nsi ey'omubiri ogenda kutandika okukwata ku byokola ki bweba ndwadde ejja kuwona akugambye osobola okwambala amaanyi okuba ekyo kyekikulemesezza kubanga bibi bibeerawo mukwano gwange n'agamba ebintu byo gyebiri era birina ojja bikwatako kyagamba nti kivuunika ndikivuunika okutuusa nannyini kyo lwalijja nendyoka nkola ki nkimukwasa nalyoka akivuuna n'akikwasa abala ate tudda mutulo ate abala ebiro bituuka n'atamanya nti ebiro bituuse nadda eri n'awoza ate Mukama n'atafaayo kukola ki kutwala kigere
okugenda tugeze natandika okunoonya emirimu naddawo n'atuula nalooza emirimu gigenda kumusanga awo bweba nti no basingo n'atagendako mumakuŋŋaanira agabakola ki gye babeera amakuŋŋaanira abalokole gye babeera asobole okusinkana omwami we gy'anasinkana omulokole okitegeera ogaali awo yamuloota ne kiggwa ali awo kweggamba ebimu byakugolokoka n'otwala ki ate abamu tafaayo nababeera nga tafaayo ayo abamu omwami najja nawoza ate ono mumpi ate ono baneeteyasoma ate ono teyakola ki ebintu ebifaanana bwe bityo bibikereyo abantu okukola ki okutuuka ki mu ebyo bye balina okukwatako eno yomusemu ey'omubiri ate ngaeno muy'omwoyo katonda yabasumulula dda okitegeera mukwano gwange nga katonda yabasumulula dda naye abamu benyenenyene nga beyekereza endowooza ate n'abalala ki obutasaba obutanoonya katonda waawo okitegeera pasita mpulira nga abitegeera kati nze mukama yaŋŋamba omusajja najja naŋŋamba beti ebyo byonna bireeta dda naye ng'enjala ennuma ntambuza bigere bannange njayuyanze naakookuly okukafuna naye omusajja neŋŋamba beti ebyo byonna bireeta dda ngolo tomubuuza biri luddawa bwamala okuŋŋamba nensituka bwamala okuŋŋamba n'addayo nensituka ŋŋenda embinone gyagambe gye yabireeta nabireeta dda gyebiri nensituka ŋŋenda embinone bannange ŋŋenda okusuka nga biwempita waliwo olukomera lw'essabo zino embiri z'essabo buli we ŋŋenda ŋŋende enone ebyange nga waliwo olukomera lw'essabo buli we ŋŋenda nzire eno ŋŋende musinkane nkwate ebyange none ebyange nasimuka mu kirooto bannange nayambala maanyi nenyingira mu kusaba n'okusiiba nokupanisa mukama nenumba buli muzimu buli ki kyonna kyonna ekinemeseza okukola ki ate olooza wayita meka nitandika okukwata ku kikumi nitandika okufuna ebintu ebintu bibayo naye buba bunafuwabe nga nemusi eyo omweyo obiraba era nange nalingaki nga mbiraba naye nga sibikwatako buli kimu namala kwambala maanyi pasita tweyanziza ngenda kuba buli ebikutta ekisawo ekyange ekyenyonyi kyekyawamu n'okukola okwagala kwa mukama kwabagambe nti kola kino buulira enjiri kibuulire mu biro by'okukwata ku kintu bye yakusuubiza obikwatireko mu biro byabyo kwate emyaka gi gino kati kigenda mwesatu tuli ku kisaawe ekisaawe n'ettaka lyakyo kyennyini terinaba kulabika nti baki okitegeera kiri mu mwoyawo mu bbanga kiri kiti kiri kiti kiri kiti kiri kiti so tutegedde bulungi basebo ne bannyabo bayizi bana nga bali mu kiraasi akawungezi kalyo nti ebintu mukama aba yabituwadda fe twatuukako n'okulooza nti oba mukama naye ayogera okusanyusa abantu oba naye alimba kwate n'akusuubiza n'otabirabako so ekitegeeza nti ebimu wabawo ebikutte nga nze nnyina okuyimirira mu lutalo olwo kiro kyaleero buli ekikutte ebyange ku mulundi guno kigenda kubita mu linnya erya yesu twebaza mukama olw'omusumba engeri gyatwanukuddemu njagala kubanga mbawumuzamu katono nnyo ngenda kudda n'ekibuuzo kyaffe ekirala kigenda wa musumba Victoria Kintu Kirabo class teacher ate era naye tuwulire engeri gyagenda okubanga atulyowamu omyoyo gyaffe akawungezi kaleero tovaawo sigalako okay omuyiza wendese nagamba praise god class monitor and abasumbazi nagamba nti nno I would like to find out if you I would like to find out okay nagamba nti nno if you are at a loggerhead with a workmate is a cleaner who doesn't want to be told like the washrooms are dirty there is no tissue kugamba kwetikka n'atandika okuwaayiriza n'atandika okuwaayiriza mbu you make the washrooms dirty you pass her she throws words at you if she throws words and a shout at her certain level for me it's too bad all right kakati musumba ono yeebuuza nti akoze atya yeebuuza akoze atya singa aba alina omuntu gw'akola naye nga mu butuufu omuntu oyo tagambwako era nga balina embiranye naye ng'embiranye eva mu kuba nga tagambwako omuntu oyo bw'abanga tagambwako
ngagamye nchino ayonja binabiru kina yu izo kuita yu zange kina bidu nga chichafu no mga kwa banange toilet sinchafu tewali na toilet paper kina yu mtu ya kweti kanare langa kuwairi zanga gubo chono njene vila la vingi nyogo mwita kuna kuweleze bigambo kugamba kwa kuweleze bigambo hivyo naganti nukule kana alekana awe kani la waguru nagama tino ya chuli langa chivinyo umutu umukole dachi basta umutu umukole dachi alekana alekana avuma akwele kereze bigambo so norwe songeyo situmanyi chichi aba agenda okumukolera kale njagala agenda kudira mu ekibuzo kino ndabo banchifunye bulonje mu ngeri ano message abadde akitegeeza okay omiza agambye bwati Pastor Vicky agambye kino praise God class monitor and basumba I would like to find out if you are loggerhead with a workman is a cleaner who doesn't want to be told. Nagamba like the washroom are dirty. The washrooms are dirty. There is no tissue. Kugamba kwetika. Nagamba kugamba kwetika. Nagamba tino kugamba kwetika. Kugamba kwetika. Natani kukuwairiza. You make the washroom dirty. You pass her, she throws words at you. If she throws words and I shout at her, Satan, leave me. Is it bad? Okay. Nachino chitegele kisi. Nchi, omuizo na ina mwone webali kumbiranyi, gubakula na ye. Naganti na yonja binabire hivyo. Toilet sinevi na abiro. Naganti neta yagala gambu wako. Wa mugamba kunti vina abiro vidugala. Wabati wali toilet. Mutabu kila na muetika. Edana atanduko muwaeleza. Nti vina abiro ya vidugaza. Kati ya tebu muetika ko. Narioka kuwele kereze vigambo. Mbu kati ya tono kwa muwele kereze vigambo. Unono na yena alioka mudamu na mugamba. Tuwa ya sitani. Mvaa kono. Kati yevu za nti chochibi. Pastor Betty ya tugama tebaba bantu bebaba tutawanya abera sitani alimo bo ya tuwele kereze vigambo kati ya chivuzo chiti njibuwa kola anga Yesu ya gamba Petro na mkamba vau kustani denyuma wangu chiva chivi ngota andiko kuita abantu sitani mbanga ange njogera na chiri ya chimulimu andika kati goyo gera na ya inzo kuba yetate gera antio yogera na chimulimu kuba uvomu sonzeku kati yoyinzo kunsonga ko kati ateni nganti alabika ategeza mulala era ndabo boga mbanze kene koze tutya mu byonna kyenjagalo gamba omuyizi wa senti ekintu ekyo kugamba omuntu nti sitani kyokyo kikyamu kabonero ka incitent yabo wali wawo arrogance kugamba oba ndoza ketuyita kamwa kabambavu kancho gede bwindi omuntu ayina akamwa kabambavu akuyita sitani gwe sitani iyo arrogance yenyini ke kwa akamwa kabambavu kenyini ke tuyita kabambavu kugamba oyogere ekigambo nga tochisengeze tochirowozeza ko kugamba kinamenya omutima gw'omuntu oba kinamunyizo banochi kuba obukubi yes eje wunyisa ye Katonda tatuyita sitani huwa chitegera yenso nga tuache mirundi jona wabayo gira jetuli hatuyita na manya na ganti viki Lidiani Betty hii Katonda watu hatuyita echidala kugamba umuizi wa feto inamu kwe gendereza eyo statement yerumano kuruma Lidiani nzebo mpita sitani nga mpita uno ganti daba sitani kati guwuli the statement yono na ina ya genzo kujogera ajijembulu mibuwa kumwele kereza bigambo kakati ajijembulu wanga tumanyi na bigambo biba mwele kereza na ye mwemuva statement yene nene ezito wange ichidomola echo chitufu ba mwele kereza na ye kakati fena dela faba lukuli kubaka tuyenza nukwe sanga mumuntu guwabisanya na yesi na mulukuli
kakati tuvugibwa olw'ebyo bye batu okusinziira ku mbeera fembeera ebeerawo n'ekulumba naye ffe twegendereza okumanya ki kye tulina okukola wakati mu mbeera ne tusigala nga tukoze ekyobwa Katonda. N'otuyogera kigamba ate kigenda kwongera ku muntu kati olaba olwedde gwadiringa naye mutabangufu muvumi akasuka kyonna ekiriwo kakati ate naawe oddemu okasuka ekiriwo toya nti enjawulo kati wajja kuba tewali. So kikulu okwegendereza ekigambo kyonna ekiruma si kirungi kigamba muntu. In fact kiba kibi okugamba omuntu ekigambo ky'omanyidde ddala nti kino kigenda mukulako wayi kubanga kati ate oyongera okumenya omutima gwe ate ng'olwedde olaba azitoye ekimwogeza ebyo byonna omutima gwe guzitoye kati ate gwe mulokole ku mulimu ndoza n'okukumanya bakumanyi kituufu tewali mulokole abeera ku kyalo oba ku mulimu ne batakuyita pasta batuyita ba pasta kakati olaba bwomenya omutima gw'omuntu oli kati ate noonyiza ne mukama kuba munaye Katonda ate tayagaliza ddala tumenya emitima gy'abantu ffe tulina gigatta bugasi ontegedde. So akamwa kano akabambaavu mu ngero 8:13 katulabe Bayibuli kyegamba kuba kati nze nina kutunuulira ono mulokole munnanga abuuzizza ekibuuzo oyo gwe tugenda okudiringa oli omuvumi ye tumuleke oyo talina na buzibu bwonna. Pasa n'ogenda kuwagira abantu batuvumevume nganga balowooza nti tebalina buzibu bana aba BMW tewali agenda kuvuma abagenda okuwulira ansi eno kubanga ekituufu kiri nti abantu bwe batusobya Katonda tatunuulira batusobezza atunuulira ffe abalokole tugenda kuddamu tutya eri embeera eyo. Ekyo kitegedde mpulira. Engero 8:13 that is Proverbs chapter 8 verse 13 Bible egamba nti okutya mukama kwe kukyawa obubi amalala ne sukuti ne kkuba ebbi n'akamwa akabambaavu bye nkyawa. Ani akyawa ebigambo ebyo 8:13 olowooza ani akyawa akamwa akabambaavu? Mukama akyayira ddala akamwa akabambaavu ke kamwa akakubawo ekigambo nga bwe kiri tokizinzeeko tokikugamba nga tofa naye oba kinaaluma omuntu oba tekimulume oba akaaba maziga gwe n'okikubawo obukubi ekyo mukama akikyawa. Ati kye tuteerabiranga ab'emikwano tujjukire nti olunaku lumu ogenda kuwembalirira ku buli kigambo kyonna kye wali oyogedde mu maaso ga Katonda. Olwo olunaku tetulwerabiranga kubanga ennaku zonna ku nsi tumala tukolerera lunaku olwo. Olutuuka wali buli kye wali oyogedde buli kye wali okoze buli gye wali otambulidde kati bwe kibanga n'ebigambo bye twogera bigenda tuleetera okuwembalirira kitegeeza tulina okwegendereza bigambo ki bye tugamba abantu si nsonga omuntu akunyiizizza gwe sigala ng'okola ekigenda okuleeta emirembe eri obulamu bwo tuli ffenna mukwano. Matayo 12:35 nawo katulabewo Matayo esula ya 12 ye Matthew yes Matthew chapter 12 verse 35 to 37 Bible egamba bweti omuntu omulungi ebirungi abijja mu terekero lye eddungi n'omuntu omubi abijja mu terekero lye ebbi era mbagamba nti buli kigambo ekitaliimu abantu kye boogera balikiwoleza ku lunaku olw'omusango kubanga ebigambo byo bye birikuweesa obutuukirivu n'ebigambo byo bye birikusinza omusango. Kibuuzo ky'olaba kyobadde ogamba ate oba aba anvumye ate oba kakati akuvumye naye gwe alinze olunaku olw'omusango ogenda kukola ki naawe oddemu omugaye nti sitaani nedda ffe tetugenda kuddamu nga oli bw'akoze eki nga bw'atuvumye ffe kye tugenda okukola instead nze mbadde ngamba omuyizi oyo nze mbakuba gwe awo nandibadde nsirikawo kubanga omuntu omumanyi wa bulijjo waya tezikola ki omanyi waliwo omuntu gw'obeera naye kati ng'oyo gw'okola naye n'otuuka n'omumanya bumanya noga ti oyo mugambo ono oyo muveeko kola ebiyo takamumalira biseera ng'omumanyi kati nze awo muntu nandisirise busirisi oba okitegedde kubanga first of all mutabangufu ekyokubiri
department jali muri rani ekoya nabuga tu kechisera neba kolaji neba gweto manye muntu mukuru manju eyo oba wakamala okuyiwa amazzi bwoti no sango muntu afulumye nge emyaka gisinge jijo denga aina ekintu kyakoze manju eyo ata obanyizo mulaba nolabira danga yenati obo kitegera no sango muntu mukuru wakamala okusimula toilet no sanga nga awumuza wali bali amazzi gonna nga bwagafulumiza gali wabweru ndabanna oba amazzi oba ki ne webuuza noyagala omubuuze kati bano boolaba batuuka ekiseera nga kisa kyekibakuuma oba ntegedde lirya so senga ate ne n'abalala oteekayo tipi ne bajja ne bazitwala webali nnyo muli najja n'agizinga omulundi gumu naddala abakyala naye nga muofiisi bakuwadde rolo namba era bo bagikuwadde nga bagisuubira nti egenda kumalako olunaku lunaku lwa sande bulijjo bateekayo ttaano ne zimala kati leero ositudde kalolo ka kumi na bbiri ne kubaako bana abazze n'ensonga z'abakyalo ozimanyi ebizibu balina bingi wali wajja okujjaya yonna agizinge sikemu busisi akaawa kati agizingeko bw'ati ayina ebizibu bye ontegedde liryani ayina ebizibu bye kakati afunye chance agenza okuyingira toyi nga tipi mpyaweeri eriko n'akaveera noga nti owaayi enekyalina seefu eriko n'akaveera ebadde tenagenda mu buwuuka bwa toyireti kyokka ate omutawaana gukusanze ku kyagi oba okitegeeraaha kakati omutawaana gukusanze kati ono akola ku kuzinga toyireti agenda okugira bw'ati tezikyaliwo ng'aga nti bebamanyi bamanyi kyebanaakola nze siddayo kusaba toyireti toyireti tebandala kakati aba ali awo ne zikuleeta n'olyoka omutandikira kakati nnyabo otudde butuuzi wano tokimanyi nti toyireti zeetaagisa olaba b'omugwirako mu gaapu bwetyo n'alyoka akuddamu ekigambo so nze ndowooza nti ono tuleme muteeka ku focus tufe ku bye twogera engeri gye tubyogeramu tumanye ebintu bye tulina okwogera ebitagenda kumenya mitima gy'abantu ekyo kijja tuyamba okusinga teyanza nnyo teyanzeke Pastor Vicky kansoke mbawumuzemu katunonya abasumba mbakomyawo tovaawo.